Ebisinga ja kubinyonyola nadala ebisinga nga bya luzungu oluzungu nalwerabira Vaipa olina akapukana kwengejo wakalipotinga mu wama lozi kwegera kola bikakachakachaka mu mbozi za mwezeku naye akavuvungana akali awo kuwa akalipotinga osobuuza seguya wabukede TV aizo kwa ya inalipoti kwa hiyo muku baamukuba ebisenga byali omusobokubuuza seguya kubana eyomukuba victim ababa naseguya matovu jina nono bebaali ku simu naye bikola ebyekitubiatugambye muno bakwisaamu kumpi kituufu Luyima ensonga tetuzogedde Isemba yo, ebibuzo. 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 Ebib